atenderezwa agrumizwe oishtafe tunda na mama na mgreka abango wangwa mwangiri wabo ndi chitangala mbasindike chitangala ndi kwa gala mbasindikire kwa gala ndi bumu mbasindikire bumu ndi dembe mbasindike dembe mbago mbago che wagola elizala enkambwe kwa kasi kwa kuzikira mbala msiza kwa bachika na mwina abampuliza mbiti mbia mwenja uro tuwebaza chitafe tunda ne mama na mgerika wepo nebaja jafe mbiti mbia mwenja unate kwa kade kano ketulimu ako kuchiswa kwensi ya feyo monda wepo ni ya weru katonda tude monda monza na msa katonda tude monda mugwe nga katonda yetengere de uriwa dembe okuhuzo mtimago nukutakanya na vigambo ya gende okubeda ngo uliriza kusuri bisule mkuruka weonge yu nobura mwebo wabikoze se okubeda ngo zuksa mazima aga kutudem atatuna kubera nga tutandika ebaruwa eyakadekano okuva muba jajafe abakadde abawamu bache twandisenga ba elders nsaba tukore ekikowe ekyabulamu nga oyingiza ekitangala ekyeru mukama ntengo furumia ekizikiza era mukama yingiza ekitangala ekyeru furumia ekizikiza yingiza ekitangala ekyeru Funumia chizikiza, ingiza ichitangari cheru. Funumia chizikiza, kwa ata kumtimago ulize nkuba yomtimago. Umtimago yeye karu yomo yomtuko veresi saboli yomtukovo mwagara moto de. Mwagara, tewaja wanokuwe ranga ononyeleza guruwa okore lera guru. Neda, echikula cheicha dada chitu demu guru. Oburongo wutu demu guru. Yensonga lwaki we mukora lubale yenna n'ogenda okubeera ng'okola byokola nga toyina bulongo buwunde oba okolera mu bwekizikiza bwa lubaalo oyo ezo mpaji zizina okubeera nga zikolebwa obusinziiro n'obulongo buli muntu yenna buli kika kyonna balina okubeera n'empaji ezo zifaanagana mu ffeffenna okuggyako items ezigendamu zeziawukana era si buli kinnoomu nti akikola okuggyako oyo atuddeko amaanyi okusobola okubeera nga atuuza emyoyo egyo ate era omuzimu gutuuza mizimu ginne waagyo si mulya mmere kuba mukitegera then emusango abo bajjembe betuuza nabo si mulya mmere kitegera abaagalwa ebiseera ebisinga tuddaawo ne tulowooza ebyo bye baatuteekebwamu ebyo byatuwandiikibwamu nti ensi etudde mu bbanga lyereere nti yefefeka nti abaliko obulamu abaagalwa buno bulimba obuzze butusigibwamu obuzze butuwandiikibwamu ekizikiza okubeera nga buli kiseera kitukwatibwa wansi kitukwatira mu nsi eya wansi kitandikirwa ddala olunaku omwana w'azaala ne bamukuba empiso empiso eyo omanyi kiki ekigirimu empisa eyo mulimu ebirungi n'ebibi naye ebibi byebisinga obungi ekisooka mu byonna buli mpisa ekubibwa omwana olunaku lwazaalibwa ebeeramu kyetuyita DNA oba DNA manipulation genetics owe abaana abajjiddwamu embuto babiri ku bana bateekebwa mu mpisa eno kiki kye babeera baluubirirwa kwe kubeera nga banyweza omwana ono mu kizikiza n'ekitangala ekibadde kimutimuseeko mu ndaaye kisobole okubeera nga kizikirizibwa olunaku lwatonnya bw'ati yo gavumenti mbutamanya temanye nti nno ab'ekizikiza baabateerawo kakodyo kakubakuumira kakuumira nsi mu kizikiza then n'okusiga endwadde bawonye obulwadde bwa mirundi ebiri ne bakuteekamu endwadde kkumi nga tezigenda kulabikira waakaddaako naye zigenda kubeera nga zimakiwalinga mu budde obuddako mu maaso bo batunde eddagala lyabwe mu famasezi bwe bati engeri ab'ekizikiza we bazze bakola ki we bazze batufuga we bazze batuzannyira ku bwongo we bazze bakola ebintu byabwe erife kano ke kadde okusobola okubeera nga tuzza okukeri amazima gaffe gatufuule ab'eddembe weewaawo ebaruwa egenda bweti tubalamusizaako mwena basoma era abawuliriza ebaruwa yaffe abaagalwa tuyagala tubabuuza ebibuuzo bino wammanga abaagalwa mulaba nga amayengo ag'okwagala gakwata ku buli kintu kyonna
Muraba nga waliwo ekintu kye muzze musubwa mu kwebonga kwammwe mu nsi yammwe gye mulimu. Omwagalwa, okkaanya nti amayengo gano ag'okwagala gateekawo amakyusa n'enkyukakyuka ey'obulamu bwo? Amayengo ago gamanyikiddwa nga okwagala okwa lulubaale oba okwa lubaale kwe muyita universal love. Kitegera abaagalwa, tuyagala tubategeeze nti obulamu butambulira mu kwebonga era nga buyina obuwonvu n'obukko. Abaagalwa, buli kintu kyonna kiri kuyiga nga kyeyongera okubeera nga kitambulira mu bulamu okubeera nga kiyigira wano. Abamu ku mmwe muyina enzikiriza nti ebiseera ebimu oyina okubeera nga otambuza abantu abalala mu ngeri eya speedi naawe gy'otambuliramu, oba nti oyina okubeera nga obeerawo ggwe okubeera ng'oyamba abalala. Mu ngeri eno abantu bano balowooza nti amakubo gaabwe n'endowooza yaabwe yeeyokka entuufu era ey'omuwendo. Ebiseera ebisinga abantu bano babulira mu ndowooza yaabwe eyo ey'ekirooto ey'okulowooza nti ebintu bye bayina kubikaka abalala. Mukitegera oba bye babalowooza? Abaagalwa, okulowooza nti waliyo ekkubo limu eritukutuusa gy'oba olaga kibeera kya bulimba. Abaagalwa, waliwo amakubo mangi g'osobola okubeera ng'oyitamu ng'ogenda mu ddemezo oba ng'ogenda mu kifo ky'ekimu. Kitegera abaagalwa, musobola okukwata ekkubo lyammwe ne mutakkiriza kubeera nga mugoberera n'okutambulira mu makubo g'abalala. Abalala abalowooza nti nno tebasobola kubeera ng'abantu abalala batambulira mu makubo gaabwe ne basobola okubeera nga baggukira mu kifo ky'ekimu. Kitegera abaagalwa, obulamu butuddemu okulondawo okw'enjawulo era ng'okulondawo kuno kwe kuzimba enzikiriza ez'obulamu ezireetera abantu abamu okulowooza nti nno okubeera n'obulamu obulungi oyina kusaanyaawo mulala oba kutwala by'abalala. Wano kyekireetedde abantu abasinga obungi okulowooza nti eryanyi n'effugabbi y'engeri gye bagenda okubeera nga bafugamu n'okufuna eddembe ery'obulamu bwabwe. Abaagalwa, kino kibeera kya bulimbeera emyoyo gino gyesanga nga gyetadde mu kateebe ak'okubeera nga buli kiseera babeera mu kulwanagana n'abalala. Mukitegera abaagalwa, abantu bano balowooza nti nno kibeera kigenda kubayambako nnyo nnyini ddala okubeera nga bajja okubonaabona kwabwe okw'emmeeme yaabwe okubeera nga bakujja mu kubeera nga babeera n'obuuma oba babeera n'ebyokwewunda by'ensi. Naye ekisinga obukulu mu byonna abaagalwa, kwe kubeera nga w'obeera ng'oli mu mbeera eyo gwe kennyini yingira mu bulamu bwo, kakkana poozinga obeere bumu wamu n'ennamuziga y'omutima gwo, omanye kiki demensi kiri oyina okubeera nga okwata erinaakuteekerawo ebibala ku lw'obulungi bw'obusukkulumu n'obulungi bw'obulamu bwonna obutudde ku ssengenda eno ne mu butonzi bwonna. Kubanga buli kintu kyonna kiri wamu abaagalwa, buli kintu kyonna bwe kibeera kiri bumu ekitegeeza nti buli kintu kyonna kikosa ekirala. Kati mu ngeri eno kiteebereze, osobola otya okuddaawo n'oteebereza nti okufa kw'abalala oba okufa kw'omuntu omulala kubeera nga kugenda kubeera nga kuganyula ensi eno yonna? Tekisoboka, tekisoboka. Okufa kw'abalala tekulina kye kuganyula nsi yammwe, nedda ne mubeera mukendeza kitangaala. Kitegera abaagalwa, ebiseera ebisinga abantu abamu babeera n'endaba ey'omululu oba ey'okwefaako. Kino ne kitagasa mwenna ng'abaana b'abantu.
mungeri eno tubasaba mwejjemu ebikolwa byonna ebyanaaka lyakaani muddemu bbanga ery'okwagala mukowole amayengo ag'okwagala muveemu amayengo ag'okwagala gagattaganye wamu n'obwa kantu wammwe oba elements o aga amayengo agazze nga tegali mu nsi yammwe mulabe nga ebintu bitambulira mu kulungamizibwa kw'okwagala muyayanire kwagala ku mulundi ogusooka kibasoboseze okusobola okubeera nga mwebonga bumu wamu n'amayengo ago ag'okwagala era mukkirize endaba empya eya buli kintu kyonna ekigenda mu maaso mu bulamu bwammwe abaagalwa mumanye nti kwagala kye kirungo ekiwonya emibiri gyammwe era ekikoleeza n'okukomyawo obwetengeredde mu nda yammwe nga newankubadde oyinza okubeera nga oli mu muyaga ogwa nnamaddala era ogw'amaanyi abaagalwa omakyusa aga nnamaddala gatandikira mu kubeera nga oyingira n'okula mu ndayo ng'oli bumu wamu n'akatiba ka aka nnamaddala kitegera okukkiriziganya n'ekyo wobeera okukkiriziganya n'ekyo omwagalwa manya nti okwagala kwa lubaale oba kwe muyita universal love ke katiba ke majja okusobola okubeera nga mugabana wano mulinnye mu kwagala oba mumayengo ag'okwagala era mutegeere nti kwagala yatambuza ensozi era yatereeza ebyo byonna ebibadde bitali mu bulamu bwo kwagala yeyekka asobola okubeera nga akyusa eddemeezi lyo naye mundaayo kwagala ge mafuta ag'omubiri gwo agaggyawo omuyaga gwonna kitegera abaagalwa mu ngeri eno mumanye nti mwetaagisa amayengo gano musobole okubeera nga muyita mu masomo ge mwetaaga okubeera nga muyita mukkirize kwagala ayingire mu nda yammwe kibasobosaza okusobola okubeera nga mweyambako mwenna okusobola okubeera nga mulongoosa obulamu bwammwe awamu abaagalwa mugatte ekirungo kino kibayambe okusobola okubeera nga mutinta mu bulamu bwammwe era kibasoboseze okusobola okubeera nga mutondawo n'okuwangawo ensi ennungi eyo ey'omumaaso mu makubo gammwe atenderezebwa agulumizibwe oekitaffe ettonda ne mama namugereka abawanga obuwangwa mu buwangire bwabo katonda atudde munda mu nze anamusa katonda atudde munda mu gwe akume